mzuri anaondosha Alushula. Omuteebi wa tiimu y'eggwanga ey'omupiira ogw'ebigere y'abali wansi w'emyaka 2 Ivan Bogere yamazeeko empaka za Sekafa eza Afrika ez'okusunsulamu ezabadde Tanzania nga yasinze okulengera akatimba ne goolo 5. Ivan Bogere sinzira kugamba awadi zenfunye sinzira level kwenzifunidde le awadi nzifunidde ku national team level under 20 kino kimpa kisawa zakati kitandika kati ne kimpushinga okola ennyo okutuka ku senior team kwa fena kye tukolerera n'okufuna kilabu ennungi. Uganda yawangudde empaka zino nga yakubye abategesa aba Tanzania ku goolo 4 kwemu amawanga gombi ne gayitamu okukiika mu mpaka za Afrika ezabali wansi w'emyaka 2 ezigenda okubeera mu ggwanga lya Mauritania omwaka ogujja. Ivan Bogere nga aliko mu kilabu ya Proline FC era mwasuubirwa okuzanyira sizoni ejja alina essuubi nti waakozesa empaka za Afrika okulaba nga atwala Uganda mu mpaka z'ekikopo ekyensi yonna eza FIFA Under 20 World Cup ezigenda okubeera mu ggwanga lya Indonesia omwaka ogujja. Kubeera waliwo twabadde mu meeting emu mu camp Tanzania kochi nensuubiza abasambi bannange ku semi-final bansuubiremu eggoolo era Katonda nannyamba nenkisabira Katonda nannyamba nensolo kimekinga era nenjiteeba nensasula ebbanja lye nabadde nikoze eki neyamyeso era nkimanyi bwe naba ne Katonda njasobola okukikwasaganya bulungi tateekawo performance ennungi era njagala mbe top scorer wa tournament. Okukiika mu mpaka z'ekikopo ky'ensi yonna omulundi ogusooka Uganda erina kumalira ku luzannya olwa semi-final mu mpaka za Afrika omwaka ogujja oluvannyuma lw'okwolesa omutindo omulungi. Ivan Bogere yawangudde engule ya Fortbet Rio Stars Sports Master Awards ey'omuzannyi w'omupiira eyasinze banne omwezi ogwedde ogwa Novemba nga yakimiddwa Maama Olivia Nakyeyune. Tuyise mu bintu bingi nze naye maama wange yankuziza otuuka wano eno embeera etunyize ffenna so buli kimu tukiyitamu ffenna ne maama wange tayinza butabeera musanyufu kubanga ebintu ebisinga bambi maama wange yali taddanga nakawo birowoozaako wadde birotako naye nga nsiiba mugumya ne mugaba maama ankole nnyo ebintu ojja bituukako ezo kamera lumu bajja kulagako ku TV bajja kubako mu mawulire so ebintu nga yali nga amalala bange ebyokusaaga naye kati abiraba bamuyita ebintu so ne Katonda atuyamba kubeera nsabira bambi. Ameiweka ndani kule, kibendera kiko chini, nafasi nyingine tena kwa Uganda.